Unaku, olwaleero ebibuuzo ebya siniya y'omukaaga bigenda kubeera nga bifuluma ku ssaawa 5. Kati kaakati abaana abasoba mu 19,813 bagenda masono okubeera nga batuula ebigezo bino eno. Era kitegeeza nti baba kugenda ku university gujja beera mwezi gwa 8 August gye bajja okugenda. Jukira nti UNEBU ekoze abayizi baneeno mulimu ebigezo eby'ekibiina eky'omusanvu, siniya ey'okuna n'ey'omukaaga. Kati bino ebyo siniya 6 bye bisembayo okufuluma, nga Piero yamaze okufuluma, ng'ebya siniya 4 bimaze okufuluma, bino bye bisembayo okufuluma. Kale nabyo bigenda kubeera nga bifuluma munnange, ate tulabe buli omu bwe yagenze maaso n'okubeera ng'akola. Naye temweraliikirira nnyo, mwenna mwayise. Kale kaakati nga tugenzeeko asaidiza awo ekireka. Ekireka awo ku kyalo Kamuli C. Enonono ku ssomero erya Kande Kids Nursery and Primary School. Bambi omwana amanyikiddwa nga Nakafeero Robina, abadde asoma ekibiina ekyokubiri nga alina emyaka 7. Zabadde ssaawa ng'emu ey'okumakya n'eddakiika 10. Emmotoka ekika kya Kanta Mitsubishi enonono yabadde number plate UAZ 896G. Yageze maaso n'okubeera ng'eremererwa omugoba waayo era ye n'agibuukamu. Ku kigambibwa okuba nti nno obukono bwakutuse, bwetyo n'ejja kipayopayo. Era okukakkana ng'etomedde ekikomera ky'essomero, era omuyizi ono Nakafeero Robina eyabadde ayingira kiraasi n'afa. Yatomeddwa n'afa. Kale gibadde miranga na biwoobe olw'ensonga nti babazadde badde bamanyi nti olwedde omwana ali ku ssomero. Kati kyababuuseeko ate okuddamu ofuna amawulire nti ate omwana waabwe emmotoka eze n'etomera era afudde. Kale bwe kityo kibadde kibi nnyo mu mbeera bwetyo. Kati tusabe bannange abavuga emmotoka, abantu abavuga emmotoka naddala ezo ennene, bakama bammwe mubagambe nti emmotoka ezo ziba zeetaaga saaviisi. Omuntu alina okukola saaviisi ey'emmotoka ye, ne weeba ntono, ne weeba takisi, ne weeba ki, naye osanga emmotoka nga akalimi akabala mileage kokka kaafa, akalimi akabala geji oba geji y'amafuta nga nayo yafa, ng'emmotoka kyeyina bweba ekuyambye ekulaga nti esudde indicator wano munda, naye ogenda okufuluma ebweru nga n'amatala ga indicator mafu. Bannange mukanike ebidduka, mukanike emmotoka. Ezo emmotoka enkozi za ssente ne weeba nkadde ntya tosobola gifuna ku 3 million. Era ne weeba nkadde ebeera eyo mu 40-45 nga nkadde. So ng'ate omuntu agula ali akawundo ku 4 million nga mpya, kiregeeza manya nti eyo property yo ya bei. Emmotoka ne weeba nkadde, omusajja akugamba nti njagala buli wiiki ompe 5,000, njagala buli mwezi ompe obukadde 2. Kiregeeza nti emukolera ssente, emuyingiriza ssente. Ne munnange ate olusi ne beesuulirayo gwa naggamba, yakugamba nze njagala kirini mane wange, n'omaliriza ng'ono ddereeva gw'otadde mu bulabe obw'amaanyi. So ekyo mweddeko, mweddeko bannange, mweddeko. Ebintu ebyo si birungi. Kati kaakati ekiro ekyakeesa ku lunaku olw'okusatu, saidiza ye mukono nonno waliwo abantu abaafaayo. Olw'ensonga nti waliwo ekikomera ekya kampani ya Abu Baker Technical Services enonono ng'ekola nguudo era esangibwawo emukono Kigombya. Kale kaakati omukuumi waayo amanyikiddwa nga Bashir Irima onono yagenda maaso n'okubeera nga agwirwa ekikomera. Jukira nti ennaku zino enkuba etonnya nga teri serious, enkuba esobola okutonnya okumala essaawa 3. Buli muntu alina ennyumba ng'eri mu 4, omusingi mufu, weegendereze.
ebikomera biri kaleberebwe namwe mwegendereze mubimenye arisiko bere mu cyangara dhani okutta omuntu ate wokolera oba wosulane baggalawo okumala emyezi etano kutuuka nga weterezeza kati Bashir irima yarufiriddemu tone kayondo ononono myaka 15 nga abadde asomerawo endeje SS mu district eyeruweru kale kakati ekikomera kya op butayi ono kyagenze maso n'okubeera nga kimugwira kyamugwiridde era maama we amanyikiddwa nga Margaret Namalwa agamba nti ekikomera kineeno kyabadde kalebere bwe bwe kyagudde kyagwiridde ennyumba ye mu kugwira ennyumba ye omwana mwe yabadde era okakkananga naye emugwiridde n'afa agamba nomakwadde yafiiridde omwana era ayagala obubutaayi amuzimbire ennyumba ye azewe nyumba ye tajja kufirwa bintu bibiri afirwa amaka atenga n'omwana rede yafudde n'agamba nti ze njagala anzimbire amaka gange era ngeetaaga awo nga tuvuddewo era waliwo omugga ogulisaidizeeyo emukono lweza guno nonono nago gwabomose abatuuze bagenda maso n'okubeera nga bakola olutindo olusala mu gogo era ebarwe kolera nga bayambibwako mbaka waabwe oweyo Namboze Bakireke Namboze Bakireke mbaka wasaidizeeyo emukono municipality bagamba nti gwasodde okubanga gubomoka ne kugwamu olwannamungi wa mukoka eyabadde ayitawo era bali mukusattira bagamba nti government eyina okugenda maso n'okubeera nga ebakwasizaako oba ebayamba kale bwe bityo nze sigawo mu Rishida.